Fakumeza Bukedde TV tugoberedde Fayiro ya LC endooliito eziri mu bukulembeze bwa LC1 ekyalo kye tutaddeko essira kye kyansagu LC1 kisangibwa mu disitulikiti y'ewakiso mu Kajansi Town Council. Sitampu agirina agamba tagita ate ne LC chairman agamba nti ye yalondebwa naye agamba nti kkooti omusango yagusala nga yalina okufuna sitampu. Katongera kugoberera Fayiro ino. Gamba yo 2005 mu 5. Nafuna 2 mwana. Mu 3. Ndiya na mu 3. Na kusinga kusinze kwa mu mweka. Ingo ba 10 na. Awe kwa yikira mu kusoka. Awe kwa yikira mu kusoka. Ninge tira wali waka vyo. Kwa nalina abantu nga bali mu 3 mu 5. Nalo kuba nti byali mu kuvuyisa. Babalabo. I was able to get a little bit of a ne mukama gwali w'obuyinza misango gyonna ne ngendanga mukama agimpugula ne ngiyitamu emisango mingi gyagezezaako okumpatiikako naye ne ntuka mu kkooti ne mbeera nga musingira era talina musango wonna gwe yali ampanguka nyagezezaako nnyo okuncunya okulaba nga nzijamu fuse egamba nti ebintu ebifuzi mbikoze eki bivuddeko nyagenza okulaba nga nnemeddeko kati buli kiseera agezaako okuyiya emisango naye nga agyeteka migwete egitaliiwo nembeeranga okulaba nga njagala nfuna obuyambi basobole okuntaasaako omusajja. Kitandwe agamba nti oluvannyuma lwa kkooti enkulu okuwa ensala yaayo tebaamatira era ensonga ne bazongerayo mu kkooti ejulirwamu. Agamba ni mu kiseera kye kimu ensonga zaatuukako ne WRDC era ne Town Council ye Kajansi nayo ne zituuka. Kati namuwandiikira ebbaluwa nga muyita mu lukiiko. Awandiikira Serebe. Oyapo olwalina alemedde sitampu. N'agaana ebbaluwa ogikwata. N'agaana tezikwata ku bbaluwa ezo bagitwalire looya wange. N'agaana ogikwata. Kati n'atugamba nti mukomewo olw'okuna lwa wiiki ewedde. Tugende eno yennyini gye tulimu. Mbawe ebbaluwa endala. Ngendayo nze nnyini nampa ebbaluwa ne ngireeta. Kati nagirese nagiwa bangambe giwa osiwa wa Nsagu agimuwe kati kose gwe batuse gwe nga tannagimuwa. Kwa makeshi Jofuli. Kati ne tugimuwa nga eggulo twamukubidde ku simu nga tannagimuwa. Namugamba nga te gwe bagamba agimuwe ng'emulagira okukola handover okuwaayo sitampu. Era nga RDC agamba bw'amala ewiiki nga tannaba kutuukiriza kuwaayo sitampu eyo. Bw'alyoka alagira tawuni kiraaka asalise sitampu endala agimukwasa. Ingi banga litwetoolodde awo jeni tuli myaka ena tugenda myaka ena ebisaanyi kigenda nakuggwako naye kati tusaba buyambi ebyo bwe kikwatako ensonga zino zibeere nga ziteekebwa mu nkola kubanga batwetoolodda bwetootooloza abavunaanyizibwa ku nsonga eyo tetumanyi lwaki omusajja oba ayinaki kubanga oteebereza n'omuntu ogamba nti bamuwadde ebbaluwa akole handover n'agaana tawuni kiraka alina obusobozi ate naga nti mpandiikiddemu DPC situmanyi lwaki kijja okubeera bwe kityo kati ensonga lwaki twayagadde tulabe nga twekubira enduulu tulabe nga tufuna omuntu asobola okutuyamba tuve mu buzibu abantu bali mu buzibu mu kunyigirizibwa buli omwami gw'olaba ku bantu abataamuwagira tabakolera ku nsonga zaabwe bwe baba baagala sitampu asooka kukebera ndowooza alina ligisita y'abantu baabaamulo kati abantu baffe abali ku sayidi eyange tebafuna buyambi mu sitampu ate ebbanga lyamaze naye nga tebayambibwa ate kati okusala omusango gwaggwa era agiremedde tetumanyi nsonga ki agiremedde agamba yateekayo sitemu kkooti ate nga jajimenti eno eya court of appeal egamba nti omusango guno gusaliddwa ye nkomerero tewaliiyo kkooti ndala gyojulira mu musango guno ate yali agitaddeyo ekikwakasa nti teyina makulu kkooti oda neefuluma kkooti oda yandifulumye nga ayina bye yateekayo kitegeeza tebirina makulu bye yateekayo kyekyafulumya kkooti oda naye alemedde esitampu simanyi lwaki agiremedde n'abakulu bamutiitibya butiitibwa
abandi bali bateko jimu jako sitegera lwachi te bajimu jako akashiko ke byokulunda ke kaddukira mu kkooti ejulirwamu bakawa kanyensale yali eweereddwa kkooti enkulu. Omusango mu kkooti ejulirwamu gwawulirwa abalamuzi basatu okwali Catherine Bamugemereire, Stefano Musota ne Muzamiro Kibedi. Abalamuzi bonsatu lwe bakuba ebituli mu nsala ya kkooti enkulu era nga bagamba nti ensala ya kkooti ento ye yali entuufu. Abalamuzi mu kkooti ejulirwamu baalaga nti kagolo okwemulugunya kwe kuyatwala mu kkooti ento yalina okusembebwa abalonzi waakiri 15,000 nga bwe kirambikiddwa mu kawaayiro 1383B aketteeka lya gavumenti ez'ebitundu wamu n'okuwaayo okwemulugunya kwe mu nnaku 14 ng'ebivudde mu kulonda bimaze okufulumizibwa mu gazeti. Bagamba nti bino byombi kagolo teyabituukiriza. Abalamuzi abasatu bonna bakkaanya nti ebyasalwawo kkooti enkulu bisazibwemu era ne bakakasa ensala y'omulamuzi wa kkooti ento ne kagolo ne bamulagira aliirye Kitandwe ensimbi n'obudde bwayonoonedde mu musango ogwo. Mike Nsereko, omu ku bakulembeze abatwala ekitundu kino, agamba nti bakooye okwerumaaluma kw'abakulembeze mu kitundu kubanga kuzingamiza emirimu mingi n'okukaluubiriza abatuuze. Nsereko y'ani alemererwa abantu bonna gavumenti abali mu kitundu wano, mu kanso ya Fayiro, Kajansi Tawuni kanso, n'alemwa okukwata okujjibwa ku sitampu. Ne batuuka okuteesa nti waakiri bakole sitampu endala ey'okubiri, bagiwa oli naye ng'oli agiremedde obuyinza. Nimamtunuli ya mateka kundaki ya mbuki. Nigamuleka, nasi gani sitamu. Yata kuwa tukakua. Ichinzezi mkundi yata. Na fatulina obuzi. Kubanga chundu chini ngobo uchitaba. Fatu tiyamba kakati. Genda ya mbuka amba. Tisito nonda anga. Kutu wampa kabu. Genda. Kutu wampa kabu genda. Abantu wago wago. Kati abantu wadu kila wafe. Fetu kula kumisonga za siyemi kwa. Nishintu wechi andiba dechi chamu inyo kubanga. Nuli tuwa mbuka ndanga ya ino kuweleze chitundu chini. Ebintu n'ebijja ebitukwata ku bantu b'omukitundu ffe tubimala eyo gye tuli gye baddukira ani atuuka n'otusaako ebisangosango olw'okubanga awulira nti ffe tuyamba abantu n'ate okutusaako ebisangosango atugulako ebisangosango kubanga tuyingirira ekitundu mwali olw'abantu abo kyayagala alimu obayamba naffe tubagobi naye omuntu yalondebwa yalondebwa kukola ki yeesimba okuweereza abantu faawo okumeza eprogramu gy'olaba faa zetukoberedde z'ezobukulembeze bwa LC era ekyalo kitandise nakyo kyekya Nsagu LC1 obukulembeze obulina enkaayana ng'enkaayana ezo zaatuuka ne mu kkooti ejulirwamu ne wadde zaatuukayo era okwerumaaluma n'endooliito bikyali by'amaanyi ku LC ey'Ensagu. Katumulemu katono tujje twongere okugoberera fayiro eno.